abavubuka ba Jobless Brotherhood nkya ya leero bakedde kutambula ne bagenda ew'omubaka wa Lubaga North Moses Kasibante okumubuuza w'ayimiridde ku ky'okujja ekkomo ku myaka gya pulezidenti. Era bwe tuva wano tuwolekerewo omubaka omulala. Batambudde ne batuuka ew'omubaka naye n'abaaniriza musanyu ng'awandiise obweyamu bwe mu kitabo kye bamuwadde n'abategeeza nga bw'atagenda kuwagira kyakujja kkomo ku myaka gya mukulembeze. Kati enteekateeka eyo ey'okulaawa ssemateeka w'eggwanga asobole okuba nga pulezidenti kumpi kumutuusa kuba nti ne bw'ali baafudde omufu asobole okufuga eggwanga eri mu kukolebwa, sigenda nz'omukubo abatagenda kugikkiririzaamu. Era tumaze okwalokatinga amaka g'ababaka bonna mu kaseera kano. Teri nnyumba ya mubaka wa parliament tagenda kutuukamu. Wabula bano babadde bakyali wano. Poliisi w'etuukidde ng'ekulembera Grace Nyangoma, DPC wa Kampala Mukati ne Kumba Waweru era bagenze okufuluma ng'ebalinze. Olubadde okufuluma ne basalako DPC n'abategeeza nga bwe bagenda okukwatibwa olw'okuba tebabategeezezzaako ku kye bagenda kukola. Baba Yode ne bakuba kabangali ya poliisi kyokka wabaddewo akavuyo era ng'abamu balabiddwako nga bagobagana n'abasirikale. Omubaka Kasibante alabye kuli kuti n'ayingirawo nga yeebuuza lwaki bakwata abagenyi be era nga naye tebamutaliza ne bamukuba kabangale. Abamu ku badduse beekwese mu maka ga Kasibante kyokka nga ne wetuviiriddewo nga poliisi ekyebulunguludde ekifo kyonna okunyweza ebyokwerinda. Kyo ekibiina ekivunaanyizibwa ku kulwanira eddembe ly'obuntu ekya Uganda Human Rights Commission kyogedde ku nsonga z'okujja ekkomo ku myaka gya pulezidenti. Akulira ekitongole kino Medi Kaggwa ategeeza bannamawulire nti abawagira n'abatawagira kukyusa kawayiro 12 ba akasemateeka w'eggwanga tebayisibwa kyenkanyi. Tugamba nti abantu bonna balina eddembe lyabwe okwasembolingana okwogera kasa kiba nga kiri mu mateeka. Kiba kyakusosola bwo gurupu embwa ebanga erina kyansi ng'endala terina. Ekyokubiri ne tugamba nti bwe tulaba engeri olusi abamu abantu gye bakwatibwamu ne bye babavunaana olaba ng'amaanyi agakozesebwa tegenkana. Ono era akubiriza bannabyabufuzi okwewala okukuma omuliro mu bantu kuba tekiriimu kalungi konna. Tukubiriza abantu bonna mu Uganda babeere bakkakkamu mu nsonga eno, buli omu buli luuyi lwefuge. Okwogera ebigambo ebikankana buli luuyi tebijja kuyamba ggwanga lino. David Sekayombya ne Robin Anantale bye bakusakidde ekulire lino ku Rabukede TV.